between USS and Naples Football Club. But then balleted the MP Sierra North. Jangan buat yang begitu.
banabusiro bonna buli omu gyali werekera ku ttiimu yo ng'egenda ekyaggwe jyangu ssente mulabe omupiira kubanga ttiimu yaffe ffenna ate buli werekera ttiimu ng'obuwagizi suubira nti temusobola kutagoba so njagala tujje olabe omupiira ate tugobe sobola nga twala ekikopo ekyamasaza so nipija yona kati awo ndowooza bannabusiro ekyomukiwulidde twesangeyo ewa ekyaggwe bwafe nagenda tuzanira mwandize ne tuwagira ku ekintu kino kiyinza okuba nga kigenda kutambula kungi kikopo kirabika kyaffe MA Goalkeeper Soccer Training Company obadde omuliko ne media team yaabwe weereza manya zenna kulekusa ndo SS kutiko MA kutiko Kabaka